ngebule banga editachaweza na miaka 2 mpakazi mizanyo jo Olympics zitegekebwe mu gwanga lya Japan abategesi b'mpakazi no mukisera kino bataraga amawanga genja ulo nabaga senda senda okusawa enkolagana n'ebibuga ebyenja ulo mu Japan olwalero meya wa tauni ya Tateshina ekisudde ekibuga Tokyo abagenda okutegekebwe mpakazi no ateso omukono ku ndagano ne minister w'emizanyo mu Uganda Charles Bakabulindi enesobozi sabadusi ba Uganda okutendekerwa mu Tateshina tauni ya Tateshina eyogerwa kongeri nembera yemu n'ekitundu kya Kapchorwa esibuka abadusi b'embere mpanvu kino kitwisiza bulungi nnyo fenga Uganda okufuna omukisango ogwo ate ne tutakuma kwekyo nti tulina bingi nnyo betugenda okukolagana ne Japan n'ensi yabwe ya Japan ekigenda tukola bulungi naddala ng'ebyenjigiriza culture activities kwakati tutandikidde ku sport yetandise okutugatta naye n'ebirala kwe tunaalukira okwo ne tubanga tulina enkolagana ne bannaffe abali mu advanced Tateshina yesudde Tokyo akabanga ka kilomita 12. Uganda era yasse omukono ku ndagaano ne tawuni ya Misano nayo nga ye Japan ey'okusuza bannabe ya muzannyo ba Uganda abalala ng'empaka zino zitandise. Sam Mpoza, NTV Akawunge.